Enti sebuti kidewa tuzibe iluvale mdisu kitientu ngamo mwankole. Ulufima lo mwana migade shadi uemi ya ketano joka kusangi wanga sada kidua. Erechi hudu hudu chizuli dwe makagomu kubatuze. Wetu kide mchifo chino tusanza batuze wa muna abaza debo mwana. Bali mchiyongo bero urechi kangabwa echigude mchitundu chawe. Ukarangu wa msharataka kuhire chi ya kuhire ya kuhire na kuhire. Neno usasa getu inebginji ruhanga amtuwala hamte wikansini. Kahuranga vina zwa mchara amaraka. Pino kushayasha kango. Kuye vyo gamba tujine. Katu mkwase nyamhanga. Mwaruku manjini. Mingade suwa imani gonu itata wa mwana yasada kidua. Muna kuye chitalo atubuli dengeri wa mwana uji abu zemu. Ato uluvanyuma nazo uliwanga mfu. Kwa marakuria mwana ya sumajia kura tivi wa mwana. Bamu hivurumu mwanda taka shicharia. Tuwe ntumuronda tuwa wanza kufuna t-shirt. Wanze kurondezi wa hanju mpaka kufika ahavi hirari. Shicheo tuwa wanza kufuna t-shirt. Deno wa mweba rengoro guba tanka kumurukumu honda. Bafuno mtogo mwana. Abatuze nga kule midwa musentewe chalo, Juma Mukuma, na obo gede kuchikanga wachino echagude kuchalo chavwe. Ilaba gama tinajibuli eno, entisa, ichababu utikide. Kwanza kukayotu shangama raka gona baga tira hari ya mwenu. Haka gono koka atugwera kato mchanga. Mwenu tuagweru waka gweru, utuliyatu inobu sasa vinji mnonga mnonga. Mwenu tukabe ntushaba government mazima, ababa antaba kukore buko rwangevi. Mbasoku bateka humu konogwa maana abokuwa, mkumu tukusharu maana mtongkogu. Togeddeko n'omugezi wa poliisi mitundu bya Rizzi ku lukomo lw'essimu Samson Kasasira n'atubuulira nti ab'omu maka awazulidde ekiwuduwudu ky'omwana bakwatiddwa era bakumirwa ku poliisi ey'Erubaale. Abasinga bakirikuusa ku kyakusaddaaka mwana era nga bwe twogerera omwami ono ali ku CPS mutungamo ne famire ye naye nga ekikulu ekituleetedde okutwala famire ye eno twadde twabagijjawo abantu baleme kugituusaako bulabe okwadde babadde twafunyedde intelligence. Kasasira avumiridde ekyabatuuze kutwalira amateeka mu ngalo nga bayonoonya ebintu bya mutuuze munnaabwe nga bamulanga okusaddaako omwana wa munne. Era we basangidde nga ebitundu by'omwana ono okuli omutwe n'ebitundu ebirala ebyabadde bisaasaaniddwa mu maka ga Sajja Amos era nga yateeberezebwa okuba nti yasazeemu omwana naye nga ekigendererwa kye tunakitegeera ne